Oli ku Uganda lifestyle amanya zisiga mulishi. Nga mu mwawulidde minister Luther Cheng yavuddeyo n'alaga nti obulwadde obwa Omicron obwatuuse mu gwanga erya Uganda era ng'abantu abawerera ddala 7 be bayinza okuba nga babuyina era nga baneeno bali mu quarantine. Naye nga weetegereza wano ku kisawe ky'ennyonyi Entebbe. Parking eno ebiseera ebisinga etera kukoma eri maaso. Ekoma eri maaso naye ku mulundi guno eno etuukira ddala eri ku kisenge. Kati abantu naddala abali mawanga ag'enjawulo batoba kukumawo, batoba kufuluma, basobole okulaba nga bafuluma eggwanga oba amawanga yonna gye bali, basobole okulaba nga mwattu bakoma mu ggwanga erya Uganda. Kati waneeno ndowooza omulimu gulina okubeerera ogw'amaanyi, gavumenti esobole okufuba okulaba nga ekebera abantu. Kati talina kkebera COVID yekka, era n'okkebera buno obulwadde obupya obwa si abantu era still tuba tulina okujjumbira nnyo okuteekako masiki. Bonabonabona masiki woba ogiina oba oyina okubanga otambala, kubanga ekyamazima obulwadde bw'amaanyi ate bwajjidde ddala mu ggwanga erya Uganda. So tubeere bulinda, twekuume bannaffe abalina program ez'okugenda okuba ebyeyo ebweru n'abo abalina program ez'okukomawo mu ggwanga erya Uganda basobole okuuga. Wamwa tuwawulira nti mu ggwanga erya Uganda mulimu obulwadde obwo bwazze era bwaseeseddde bw'amaanyi bungi, kitegeeza bagenda stopinga abayingira, bagenda stopinga abafuluma. Mwekange ng'abantu abasinga obungi tebagenze bweru kusobola kukola. Ekisawe kiri bize nnyo okusinga ku nnaku ez'obulijjo olw'ensonga tuli mu mwezi gwa December, ate guno omwezi mukimanyi bulungi nnyo abantu babeera bajja for holidays, abasinga babeera bakomawo nga bamaze ku contracts zaabwe. Era tulinza awo ndowooza mu mwezi ate ogwokubiri ogwokusatu era bajja bba nga basitula abasinga obungi nga baddayo nga bamazeko vacations zaabwe. Naye for now Embeera bwetyo bwetambula. Kyensinga okwagala ku kisawe, waliwo security y'amaanyi nnyo ate bali organized. Katukuume ekyo naye tusobole olaba nga mu butuufu buli kimu kigenda bulungi nnyo ddala. Kale nze Segawa Mulishi, kansooke ndobyeko waneno ku kitankane, kansooke musiika na kulaba. Wensinganya omusajja wensasagge kikankane, MC kikankane. Kati wano wetuli yandi tuli mbali ba ssente, kinafu kongere. Bali ba ssente bali eri ku bicha wano goli waneno. Ate wano waliwo omwavu n'omu, waliwo bagagga beere ndoza n'emmotoko zira, ate waliwo adeka boda boda. Kikankane, Uganda ekulemedde ku kiŋŋanda bw'oyagala genda. Uganda n'atera nno givaamu. Ate buzibu ki? Kubanga bannange bansoomooza nnyo buli bwe nzija wano bagamba bbaayi, nange nimpulira ng'ensaalu enkumi. Obufaanana ki? Niŋŋamba nze ŋŋenda okufa nga sirinnye ku nnyonyi. Tolinyaa ku nnyonyi? Ate nnyonyi nalinnya byawe wali ku airport ebifu. Tolina passport? Passport yagwa. Yagiira mu nnyumba. Obulwadde obupya wawuliddeko? Obutwadde obupya nabuwulidde. Tolina masiki? Amasiki eri mu mmotoka. Ate kati awo egenda kuyambira wange eri mu mmotoka? Eri mu mmotoka naye kakati ati obuzibu obuliwo kati ffe twaguba. Emibiri gyaffe gyakaluba. Nkusanze oli munyiivu. Ki ekikunyiizizo olina gw'olinze? Nina omuntu gwe naleese wano manyi kati bwe mba siri ku mirimu gyaffe gya TV. Mba special sebo ngikwasaganya, nze siroba. Special ngivuga. Emmotoka? Tobeeranga n'omulimu gumu. Skim. Tobeeranga n'omulimu gumu. Nenkukumma? Omulimu ogumu tobeeranga nagwo ng'ogwe nkuyege, kyenkugamba. Nkuyege erina mulimu ki? Gwa kubumba. Kyokka. Okola ku TV. Okola obulango. Okola komedi. Ndi muyimbi. Oli muyimbi. Ndi driver. Oli driver. Mirimu etaano. Ne munnange egye Kampala wano okola emirimu 15 era n'ofuna nnusu 10. Olimba naawe kati kikanganyiza okuleka nga tompadde eyo esatu. Esatu nja gikuwa naye si kati kubanga ne be naleese nabo sinnabalaba. Nkwagala nkuwe 13. Ate okyabalinzeko? Mbalinda munnaye, waba wagenze kwetuga. Baze saawa mmeka? Oli yansi ya nzije kasubi saawa 7. Naŋŋambe nnyonyi etuuka wano saawa 9 naye kakati tuba bano tuli mu 12. Abo baba manyi nti basooka ne babakebera wamma naye n'omugezi ono alabika ndoza bino bintu bya 12 naye anti kati engeri eddiini gye yakusensera tubakuba bbiro ennene.
Asija ba kubabiru nene naye baba tebekendereza. Nange nali nali basikulamweza Christmas. Okakasa. Atuba bayita muno utabala bakubo ne bagenda bugenzi. Ha, naye mazima genye bwetuke wakane etuga. Omuntu mugo special kusomoze bwachi mwenga mwe baserebu ko musingo sanga. Ah, wotu singo sanga. Nti oli bwali nyamaro kanaga uno chikanka nakola ku TV. Ayagala okusera kubanga ki mura mugezeganya sente nti okumuleta ko yapata mitwala aga kuleta bulesa abavawa oba ku manage kale bwe mutu ukawana bwe mutu ukawana ako bibye bireke bibireke nawe se twakola mutu ina sente zafu kakati Tobiranga na mulimo gumu ibindi bya covid bino bituyigiriza kati abantu balabu lyomu kati yajiye mirimo nebo genda wa kamilioni nebo genda wa babu waini bebe kulu buli muntu ayine mirimo abamba ina zigaraji baina zi hoteli baina amabala abamba kubane zi broker abamba tunda moto kabaina bibanda bya moto ka baina bya amanda baina matoki ukitegede kati abayimbi bonabebe bali bamanyito kuyimba mulimo ne chali kitone just kugenda ku side ya ba comedian sakula bakongo oyagala genda kegulu buzibuti echangano gende guru mukama yampa nimfuna akasenta akambezawo ma abagenda bali basabiriza bali tebalina kubanga botandiko kubamenya nze njagala menyere gundo mumbulize nkubulire bwayimiride mukama yanyamba ni senga sebanga alinamu sende za ina zona za kusabiriza ate waluata mumanyi adda ne wabagenze ku sharp kamera wansi manange munyambe manange munyambe poloti je muhansonga ngatu sabanga ku kusenga nga nsabaki nga nine mikono ejikola ne abamuwa be yagalije musango nakagule maroka zangezi safu sina gwe nali nsa bien saving up saving ne mayandi kano ka tv ni ka saving aka comedy ni ka saving aka special ni ka saving bwe mbagenze kuyimba ni saving bwe kulabanga mtunde maroka encha ni ngula mtunde maroka lunini ngula Kati kwa COVID, wadola ganto cha surviving. Wasinze kuko saatia. COVID cha sinze kuko saamu, nti singa kati ndoza. Kwa nari, nina chenteke seo, anjagari mbodo kizinzo kubanga zipangisi kwa kumikolo. Nga mkoreo ni zitenti, naba fumbi. Nye kati vya nko saamu, atinga nino kulabirida familia yange ye waka. Kati chido ni chiyo nko saamu, nimbanga sente. Zize mukema deja ngantunze ko ku bintu elimu okulaba ngambera wone fami okay lwachi enako zibene bakomedi nabasingo obunji botunulira maulana andrein bakola comedy nga bayimba botunulira amoti ayimba wakola comedy gochikangane oyimba bokola comedy lwachi mubigatta bisobola kwatagana andika kati amanyeru lwachi tuina mageza ako ekimo bwe kigane kirawo kwasa kyobora omanyi lwachi omutezi owe kitula tegana ne chuma kine ekikwalu ekyume kibera bwe kati atega bwa atega omutego ajira ne chuma ate na ajira na kamasu bwe kigano kwata akamyu akamasu kakwate mmese bana yose beeribu okay ekitula bwe kigana ekitula bwe kigana emmese tegana egonde ekyuma bwe kiga bwe kiba kikwasizza wakiri kinzo kwasa kati byombi bisatu tebifubiru kati kyekyo napa ibwe tuli kati akayimba gano ge maje video yako ya furuma video yeyo nina lwaki sinagita nti abayimbi abasinge kibasudde kiri eki ogena no yimba luyimba ni ruitinga no bulako kyozako kati njagala ante rumunga nina we nyimba ngameka nti bwe malo kwata video ya maje bakuba no kapere ya lunsa byagala dudda musimanyi kapere ki kapere no sebabi era kapere wanja ulo ne sebabi wanja ulo ye kapere go bayita sebabi ezikeri ya kabaka kapere
yono yakaza yono tata Trump yo sebabi mulala kati naye mbona ye yali wamba erinya yali bwa sikeriani muri akabaka yebo yeyita amode yeyi toba gwati ata amode yateke kaka abantu amode kagenda teka abantu mu motoka nga batwala mu bagende balambule muzu eranga bombanyiti nga ye yagama tenze ndwala abantu okulambula kuzu nina wa mazike gani nga amode yateka abantu mu motoka nga bajake mitwala eje ya watu usiza kapere zuta li Entebbe ya inawo ya mtu wala ya mtu wala saidi za iranga kuzu katiboba ulu watu kangabada wa kapere nika ya baleko mwini mkia kapere nabuza na gama nibabuza na baga mizike liyawe lika ama mtuwe ye vita mbapa mtuwa matide nembu kapere amoti ya lia ine ukodi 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 wamu gambi emu jewo kati ira baba yetu batekede nti ye kapere okay. Amoti comedy we wakola tukulaba waleko mwamalula wachikwe la iniyo ya yauka na muko tukula bo performinga ozina okolachi bibwe bicho kakati enze nti ewa moti bagamba ku okula oli mu maka atuse avudde yo eh kale kati ngatusibwe bagamba ku okula ozimba awakawo novamba kati nti amoti ekirungi mukama yanyamba nefuna tv ko yankola okay. Ekyo kya mukisa nnyo era mukyaza n'abantu bemba kyaza kale katusoko sibula bawagizi so abawagizi bange MC Kikanka ne comedian ya art artist ku mikutu jonna kasirono owandika MC Kikanka n'ofuna ku mikutu jonna so ne muganda wange ono ankyazi zaako ati skimu no nkwagala nnyo okakasa musajja wa tabu nnyo nnyo olwanaganye n'ekintu okubanga bw'oli muganda nga n'olubuto luli eyo sebo olumusajja yakolamu so muganda wange ku kamera nkwagala nyo neri nyali omusajjo ndi erabira nnyo olinzi jukizanga sali nasifu ha omugaga nasifu tata mukama akumpera omukisa tata kikangane wabwe wendi so mbabuzi zako bafane mwenna omusajjo no mufollowing mugu following gonawe guli nange kikangane mu following ku tv ku Embeera mu following bulungi nyombera ko ninkwasaganya dance mikolo jambaga kwanjula byonna munkubire nyine nga muva ku namba yono ya jojji bawa so sinze eh munkwane mundeka nchi kyanonya kale yoyo omwami a MC Kikangane ndoza katugende ate tulabe omuntu waffe mutuzo okukiba olunaku olwaleero.